SOK of course a Ugandan lifestyle gwe mbutuko wangalira okubanga otugoberera kwebaza nnyo we nawe na ayogera maso nokubanga subscribing akweje mirunje tugenda katukwa saganyiza tuli ku movie premiere wano ko obligato eyabanafe aba AK Films eranga wenjogerera ndino omukwo obwongo obegase ku movie no tulabe banzi nnyo kuba deposa sari nkuma upload retire no musajja asinga olugambe Uganda wano ochitegere Agama jisendi. Anti. Obulamu gamba zi. Nyo. Jomuli ne. China he. Olugambo kato olukolera wa. Kakati banafa ba Ugandan style. Ate tumetupa agaramu echenja uro. Bane mwebali deru kwa girebi na Uganda. Tuli wano tutongoza. Ndi mulo kore. Eno firimu. Ya. Yeah. Eno firimu. Nkulabo lina mchalo mnucho. Gambo te nyabo. Sige ambo gambo te. Ama nyago. Fred Chila Kalyanga Williams. Mkoso engani ufirimu eno. Lord. Lord. Yep. And classic. Yeah. Yeah, film eno. Actually katiba na Uganda. Tutandikide daro kuzanya filimu eziliyo. Yes sir. Tugezo chizuranga ezive bweru. Tubasinga. Kwa tuline miramwa ejichali emirungi. Buli tuzanya ko chichali chipia. Ate tuzanya mu lulimi lwa wano. Tuzanya culture ya fe. Tutonze mirimu. Yes, so filimu eno yonja agadde nyonti nungi ejjayo ebintu bingi. Ndi mulokole erinamu ekyenjawulo. Okay. Yes. Sigamba kimu, eri mu industry eno ne government olembeje mukolya mwezi mwenyo. Ya, embere tandise okulongoka. Twagala kwebaza government one yalete teeka lya copyright. Naye wakyaliwo obuzibu implementation ekyaganye. Okay. Eteeka libere implemented aba pirating oba basala mu filimu zaffe. Abo bo bakwatibwe kuba oba mubi osala mu filimu yange nga sikuwadde lukusa oba muyaye. Okay. Yes, filimu bagule ziriyo ziri original aba ajizanya afunemu lwetujja okufuna amaanyi agagenda maaso. Okay. Kozi nokubiriza abazanya filimu twewale filimu eziwe mula zanya filimu nga mama asobola ogiraba n'omwana nga wali nga ne nazaala atudawo. Oshitege nenga ekintu kati kita ndisa okutambula omwana guno nkusubire muki mwamisendi nze ng'omuntu yeah. Akati nze anti omumanyi mu lugambo olugambo ologera lukolera wa n'okukyankalanya kati ndi international olugambo olwo nkyalusaasaanya mpozi yes. Nkubiriza abato bange okuba ebibiina bingi yeah. Nga wali yakolanga sendi yeah. Abo mbagala nnyo tubere nga tukola bwe mba nvudde wati omulala nga akolaki mpozi okay. Ntumira abantu be makindi e west omanyi gye ngenda okwesimba bbiri abiri mugu hey! Nga rodi kansala abadde kyo. Mugeza bya bufuzi bannange. Ate bya bufuzi andi tulina okulembera eggwanga ba artist fe tulina obwongo. Oba okitegeera. Wali eri wona tulina osobola okwebereramu mpola mpola. Tugenda okwebereramu. Nyo. Njagala mu lugambo lwolwo. Obeeka abantu banga bali ebweru. Bobuuzaako nga baweereza olugambo. Babonaabona nyo bambika banoonya sente. Ebyo bye mubonaabona nze nabiraba dda. Kakati mukomewo Uganda tukole sente gye ziri. Ate mukyabonaabona nnyo bwe mulaba temuvuddeyo. Kubanze bwe ntunula bwe nti mu kakamera kange. Mukyalina okuba. Basha wana nyo baveyo bakomewo waneno tuwagale gwanga lya fi. Okay. Yeah. Yo msaje wanga wa lugambo. Eh. Abade obukwa main man mu film yes. Weba nyo kubanga mu badeo. Okay. Weba yedala nyonyo. Kale muganda. Kale tuweresa. Okay.